baagala nnyo yona gye musinziira okubeera nga mugobera Ugandan lifestyle. Lamanya segewa murushide namba ziyaga wansi zoyitako okujjanjaba obulwadde bonna bonna okusumbuwa. Ddagala lya abo n'omabeere ogwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati waliwo omugagga Katende. Katende munnange alina kasente era bw'atyo yagenda maaso n'okubeera ng'azimba amayumba ag'enjawulo, Lugoba, Kawempe era n'asalawo okuba nga yeenogera ku ssente empya n'enkadde. Kale mu mbeera bw'etyo munnange waliwo omupangisa we. Kale omupangisa we yagenda maaso n'okubeera munnange nga muwa kasente ke amugamba njagala mwezi guno nkusasule n'ogujja nkusasule n'ogujja nkusasule kuba munnange naawe wampe ennyumba mwensula. Musajja wattu ng'ayina omukyala bwe batyo ne bafumbirigana ne basalawo okutandika okubeera bonna ku nnyumba z'omugagga Katende. Kati mu mbeera bw'etyo abbawo omukyala ategerekeseeko erya Mike ono bw'atyo n'awulira oluvuvumo nga waliwo abagamba nti kyandiba nti Katende aganza mukyala we. Kati baneeno olw'okuba nti no Katende ayinamu kasente nga tamutwala mu makaage, tamutwala mu buzigozigo, wabula amutwala mu lodge ezo ennungi ezeppeeyi ez'otuukako naawe munnange n'okumyuka amaaso. Kati ono olwafuna amawulire yasalawo genda maaso n'okubeera ng'abalondoola mu mpola mpola. Mu mbeera bw'etyo yasobola okubalondoola n'amanya lodge gye baali bagenzeemu. Munnange mugenda mu lodge eyo mu kubalondoola bw'atyo yatuuka awo ku reception n'agamba receptionist n'amugamba munnange omwami Katende antumye ebisumuluzo bye ndagirira room number mwali nsobola okubeera nga mbimutwalire naye teyali mubi anaasobola okuba nga mugamba genda mu room 23 gye bali. Mu kutambula okutuuka ku room 23 yasanzeeyo amaloboozi ag'enjawulo n'okwewa amasaza n'ebyalo. Gamba munnange Makerere mukuwadde, Nsambya mukuwadde, Kampala yenna oba omwagala wuuyo mukuwadde tabaala. Wano yaweddemu amaanyi ne yeebuuza eriddoboozi lya mukyala wange. Ebbanga lyonna tubadde naye abadde nga mpaggulu nampa kotido nampa karamoja sibo kati ono yamuwa ebyalo ebifaananira ddala obulungi ebirimu ebyobugagga nze nga bulijjo tabimpa. Mu mbeera bw'etyo yanyiize kwe kusalawo okukoona oluggi. Mu kukoona oluggi wano abakola ku lodge basobodde okubeera nga bajja mangu nnyo balabe guki ogubadde. Baasanze Mike y'ekywacwana agamba mukazi wange bulijjo omwendako. Musajja gwe olw'okuba olina omusente olowooza ne bakazi baffe ojja genda obapaalirako omu ku omu ekyosaaga. Olw'okuba Katende yaswadde n'aswaluka yamusuubiza n'ebimu ku bintu by'amaanyi nti tajja sobola kubimuwa. Wano yamugambidde tontwala mu mawulire nkusaba busabi nja kuwa obukadde 20 osirike. Kale nekinaba kyetaagisa kukuwa zisukkamu awo nja zikuwa ne nsaasira nja kuswala nina famire nina abaana tonswaza nkikoze lwa butamanya munnange nsonyiwa. Wadde benabenabena abyogedde yabadde amaze okuswala era omusajja awo wakati kwekumamu ogutaaka yabadde mukambwe okukira ennumba munnange ng'ayomba kuno nakuli wano nga ije omugagga Katende bwazaako essaati n'empale mu mpola mpola asobole okunoonya waayitira. So mu mbeera bw'etyo ebyo bye byabaddewo omugagga Katende oyo mugagga waawo e Kawempe ayina amayumba ne saidi zeeyo e Lugoba abategedde kwene emboozi mwagitegedde bwe bityo bye byabadde nga bamukwatidde mu lodge ne muko omupangisa we. Nga tugenzeeko saidi zeeyo ku kyalo Kapeeka Mugombole ya Buloba mu disitulikiti ye Wakiso eno waliyo omwami yageze maaso n'okubeera nga atta omwana wa mukyala we. Mukyala yafumbirwa ayina omwana oyo. Omwami yuno ye Isaac myaka 29 egy'obukulu
iranga muzimbi yagezema sino kubiranga ta omwana wa Joseph Chibirige katono mukumuta yagenda mu maka kabazadde ba Chibirige omwana namujayo oba yagenda wa Chibirige omwana namujayo omwana gwe yajayo ye Jovan Kabuye myaka 5 ejobuto ejiba jya buto namujayo era bwatu namutwala nakubira mamwe namugamba munange omwana Musi era namulagirira nawe yageze maso nokubira nga asula omulambo yamulagiridde awo mu kiyumba ekyanabakugwa namugamba gye mujyo sanga omwana ono era bwatyo ne mama w'omwana nafuna abatuuze be yagenze nabo mu kutuukayo gye basanze omwana oyo omuto agwe nkugambyeko nti ye Jovan Kabuye emyaka 5 ngaali awo yattiddwa musajja yageze maso n'okubeera nga atyako kakokola tondeka nnyuma bino binabina byabaddemu ku lunaku lwa Independence nga 9 guno gwe tulimu kitalo nnyo kitalo ddala okuttibwa kw'omwana ono kitebezebwa okuba nti nno kyavudde ku butakkaanya omukyala bw'abadde ayina ne muganzi w'ono Isaac munange kitalo nnyo kitalo ddala byebyo nze segawa Moreshiti.